Yes, ku PROJOURN Media atimwetu ekyabaddeko NUP Convention olunaku olweggulo kyabadde ekitokota si kisanikire olw'ensonga nti Muhoozi ate n'omukulu General Museveni bagenze ne bagwa mu mbi ez'omukulu Maulana Andrain. Ebigambo bye bayogedde atimwetu bo ku saidi yaabwe bwe banagezaako okwetantala obiwulira ate bajja kifuuwa bakizza munda. Kambi kuleke kere atena we obyewulirireko naye ekyankusiza obusuuti buno ensonga eri weeti nalose sitera kulotaude olo artist abasalawo okukyuka n'ekyukakyuka wawo n'abasalawo okukyuka mbubi nibeyongerayo ddala ok ekyankusiza akasuuti kano nalose sitera kulotaluta naye nalose nalose bintu bisatu nalose ekirote kyasose nada omuseveni bamugoba nada omuseveni bamugoba musajja akuli mabega amugoba naye kakyamuganya tunula mabega amugoba amugoba totunula mabega nenzira engulu tenamula kiki samulabye nenzirawo neneba Kukama nja Kukufujiza aki Isi enu